Okay, tuli ku lifestyle mubanyo kwanga mtugoberera nze waso Emmanuel katusuye muri nnyo. Mugamba mutya muri muti obunaku obaluma. Abasinga obunyo obunaku obaluma obunaku bwa corona virus. Uli otata. Ndi mulungi. Okay. Okujja ku ekinenyamiza byaganda bafa bakwatiddwa ekirwadde kino. Nekyo kuba nti Uganda tuli ku risk y'amaanyi nnyo okubanga kisaasaana kuba abantu tugadde nnyo mu mbeera gye twagala okubanga tuzizaamu ekirwadde kino. Oba otulidde a directives president zataddewo abintu byetu bino okugoberera olabanga abantu babinyomodde abamu nkwadde abamu babijjumbidde era mbeera baza naye abamu bakoze ki babinyomoddeoli bulungi ndi bulungi naye nalekeddeko eri munauganda bannange percentage esinga abalekedde corona hanga abantu bagenda kufa enjala virus yinza otata bantu naye abantu bagenda fa hanga corona hanga yagenda kutaba nauganda bangi kale katubereremu mugavumenti etuwe sente buli munauganda emuwe emitwalo akaaka kumba eno mani ekitasoboka bajja zituwa kale bulijjo tuba tuguse mu byansi reloaded of course byansi reloaded tubeera ne rose constructions bazimba mayumba banoonye kuzira 788 9795 awe tubeera nabo kale byansi every week nebaza nnyo abantu baffe abalaba byansi mwebale nnyo mwenna abakalaba ba friends and family byansi family thank you so much mubeerako ne mukomentinga ne muyomba ne mukola mutya mukola kyamaanyi nekyo kyabeena kasamba nga muyize mumbeera buli beera gy'obulabye twala omukisa ogiyigiremu kale this time around last week twafuna mwabalaba omukyala Sharifa n'omwami Hasani n'abakyala ababiri okuli Jaki ne Gift sinari yali mu byansi wobikebedde yava ku Sharifa eyafuna omukisa yali agala Hasan nga baagala nawala ngaomanyi boyfriend na girlfriend embeera ne batabuka kuwavu nga bungi Sharifa naalitenkanya n'asala wagendekebwa ebweru bwatuuka ebweru n'atandika okubanga akola prosesi y'okukola yamanya nti alina omusajja nagaka yalaleseeyo n'asalawo amubeereremu mungenjogerera ku zinweeri amubeereremu amwekasente amulabirire then atuuka ku pointi nga mwadde amuwa sente n'okumuteekateekera travel documents biki agende ebweru amwegatteeko bakole sente n'ebitalo bifaana bityo munnange time yatuuka ekiseera ng'akasente oli kaweereza ono Hasan akwesa kukuba namba wala ekyo kimu on top of it naakuba nabwala ngaozibamikwano naye amakulu omulamu mu Hasan ki yali akola ye agamba nti yali alya ttaamu egenda alya ttaamu egenda agenda otukeera ebweru mu ngaina kikyala kye kimu webwe tiri kuwenda kwekala ttaamu egenda kwe kulya funkunaali buli kimu briefly that's how I can try to explain to you embeera nga bwe yali nebyadiramu abiraba byonna kakati nyonge notandikira ekisooka kya byonna omuze gw'abaana ab'obuwala abagenze ebweru banaalekerawo ddi okwesiga abasajja abaana ne baliko baweereza akasente na lwaki bakikola because olaba ze mwinbox yange ndi sivinga abaana bangi almost buli lunaku nina omwana ajja mwinbox emanze musajja zimanya bibi by'akasente embeera eyo nga olaba Sharifa n'asajja bakola ki yayitamu ekisookera ddala saagala kumalamu baagala n'amaanyi naye nze nga nze kyenyinza osupporting okuwa omuntu sente ng'omuyinamu omwana mina ti newaba akubbye abbira mwana okitegeera nti batiise n'omwana gwe bamuzaalamu naye eri ekyo nekipewa timunafuna mwana omuntu asula nali nyonyi n'agenda kisanga jasi aba kimuti okukkiriza nti kikoze ki kiyise mpozi nga ono webalina pani y'okumutwala agende bakole naye ebbanga eyo lyemumaana ogenda life ekyuka nnyo ema omuntu kiasi gy'olinnya ekyuka obeere kampani girlfriend owadde ofuna omutwalo gumu n'ologendako mu nsiza ez'ebweru n'ofuna ku sente ezisingawo se ebisinga obunya tabamu bakyuka naye ddala ngo nga n'ofendi gwadde afunirako emitwalo ebiri kate waba akomyewo e Kampala atakyali kiraasi ye okitegeera naye nzigendako omwana omuwala musanga ku facebook okunapeeza message netunyumya babanga nabavubuka batasaasira naye njamujamu sente zonna zenali njagala naye nga kyazi nebasini mi before andababula jasi profile picture yange gyeyalaba nebya bingwataka ebitinitini amangu agamaze okuneesiga simanyi ajja kubongera olabe bazadde bange nabiki naye kati nga za respective na respective wanoze haso kumanya ule muyita muntu ofuna sente oba okitegeera so namusaasira so nti abaana bala balina omuzogo mungi ogwesiga abavubuka nebasindikira sente ekyafamiya kino bafamiy disappointing abantu bajo bawa sente naye ate ema mama wo batatawo nga yakukumpanyiza
Ruge sea no chita. Tuba na hetu edio kumutunga gosanzo kukunu tutuwane tuwa gala na anzibi. Atu ya kusisa dalabu vinyo. Okay. Wadebe na ukuna tutamu mla pawa kufaku. Nyo wa familia yo. Wena wosolo musa, nga nusi ndadamu na kukupa settinga. Yeah. Nga tutege dinagamu wani osa jona muisa mubi. Kampiri no mwana we. Wabai na mumutima nga dini mutima. Nyo boyfriend umina mwana. Yade moment he lives. We have against. Nyo na bawala simanyi ruwachi. Tiwa respecting a hassle deserve. Okay. Sente nzivo kufuna nate bongi jivazita amu. Mazita. Azi ngelecha hasa ni okubanga yali afuna abawala na vachi. Mm. Ima mtu inanga afuna sente za abu erede. Zima uge nyoku saa sani. Kuna vaya siyo jejeko. Wana. Mtu ino kubanga afuna sente za abu erede. Ok. Kusasa nyachia mguwa. Ima li life ya entertainment. Mm. Abusaji abafere fere avu. Mubibu basi nguga wa sente. Nakama sente bu. Neba subuza ukula sente za wezara aliba. Ba industry ya tistiwa na waka baba na makori ni mm. Wana ya gendo kufata na chakua. Uweza na musa angayo. Taina chakua nga toshikuli rede. Mm. So kati hasa ni wanga yafuna nga bawala. Mikuza na jianu kanga sete nga zaaji. Kakati. Chamu angilo kula life yoja ita mnyo. Na nenga tuta meet up. Simala mbagala na maa nyomu tutumi ina mnyo mwana. Zengala sili kwesti nga mtu ye nina. Okay. Kusinika sente za chono zomu tuta ina mwana. Nasifu saji. Mm. Njaga lono temele temele mwaba sajia. Tuwachi. Mm. Bofuno mukisa gw'omukyala ng'oyo nakuwa akasente naga agundi kola kino nekino nekino lwaki mukola ebintu ebyo nga Hassan yakola kuda kusena ozina ekigambo kyayogedde mu kusooka n'ogamba nti Hassan yali kutamu egenda yali ala tamu egenda bali kya kinyonyole bulungi Hassan tamu egenda sawa kusi wali yako nasibu tamu egenda wamma nchebuza mu kale kinyonyole kinyonyole wakati gw'omutendeke bade susu ya chimbuza tamu egenda wizo kuba muntu mulata tamu egenda wabade kongo gama ntunda byange vano myende mumbere lawo abantu ambachiwa kati nasibu ebwero kwenda kutono chenku manje sibe chenchi nako abata bade ko tebenda believe me or not 80% tebenda abaina batono nyo ngovu dekwa na wasamba kwensi mbiye kwe. Nintegeza abantu ngali mbula mwa kola bichi. Yes. Kati ono yakibala bala munga na ayagala afuna bachala bakuno abali yagala akolatia. Avyo olu mungo mbomuku takufunye. Yeye songa je yako. Ndoza singa chali kumukuto. Ndoza walu abantu amu wali badu mali miaka ne miaka natuweze mku kwagala kwegatta banekolera jana. Nesa ne kwabera ku business. Ni abano nya sente ze ku. Nsanga ngira stilu agenda akola chi. Adamu esonga yemu naku kurunaku. Echo kubiri ti. Nenda sikuone unisaka kwa mwende kwa mu. Te. Kana kunyuza katuna mwenye. Tugenda. Bade saga tugenda yenye. Nenda. Katika gani yenye. Tugenda. Kari. Katika gani. Chiprogram ujifugi. Na ye. Nenda. Sabia busabi. Na ye. Chemba degeza ukula ganti. Eh. Ensongezo ne uzu kuru utia tuswa. Tizi kutika. Hmm. Solo kola aliru nencha nencha narudi. Naira waita waka waka tunu kula. No yoya. Nadamu ne waita aga. So echo nenchi ruinga out. Ti. Chariko chari chichamu. Acho kubiri nti ombuzi ze kibuzo lwachi mubikola lwachi abasajja afuna mukiso why do you get a chance no funa mukazi wa uchitiwa afunye mukusende no mujaja amya ebisera bisinga njagala tujukire kintu kimu nti omusajja jibufa neje bulida maji byatandikana kati bibili okay neje byasokera neje bilaga omusajja oyina okwekolere kitsokera dal nti ebisera bisinga nje ema ne wubira gwe nofuna sente nga tumaina weziva wabulanga okola gokwata bukwasi sente sente ezo tuswa zikozesa kintu kirimu makuru makuru ebisere ebisinga osanga sente ezo zono nye mumbera yonna oza sente zimpita mungalo ne the truth is tozikola muntu akola sente taswa kumalaga sasa nya sente it has planning ila tingena funa no mtwalo kumungenda kola kino no mtwalo ngenda kuja kebilins tereke ne akakaganga kozese olukumi se wano ebitano bise wano ye muntu akola nayo muntu nga sente ano gabunozi nga zilinga zajja ku muti amazi ngi taswa zikola mu chamakuru era ensongola chi kugamba ati oli afunye omuchala mutegeke amuone ka sente the fact that intitakola kati huyo tali nawo chicho bo musubira ile abamwetorode bakifunamu abamwetorode okay the truth is it you lose to kidiza ne bisere bisinga nti omuntu nadaba kyala ogenda kuteyo myaka ebiri bese singa je myaka je bagendera ko bagenda ku contract ya myaka ebiri si discouraging aba wasi encouraging abantu kwahukana ne amazima amatu emyaka ebiri kumusajja muna Uganda omufirika ne wata omufirika chama za chinzo kwa
chinzo kalu echo simanyi alizo kumutende kwa simutende naye chinzo kalu bamu obantegerekeka ntimse bisinga kizibu nyo actually saja 95% 5% banizo kubeerawo 5% bewanizo kubeera onaga kanile mchala wange yagenda wa naye 95% bagenda kola chi despising funa balala kati ate wechija kumu kumubuyavu yangasani yagero kuganti ngenda kola mukuto ngenda kufuna mukuto koleche ngende naye azichenzo gamba bawala nti tu twesiga nyo ba boyfriends na dalaba wala bali ebweru abamu bageze balabuka abamu naye bamba chaliyo nti wesiga boyfriend gwakabira omwaka gutya oba emyezi mukaga no mwesiga akolera ebintu e Kampala gugenda kumala emyaka ebiri nga tokola ki nga toliwo akolera agulire ploti agulire nyumba akuzimbire neolemu okwesiga bakadde bo aba oluusi nga bebakuyambako n'okugenda naye n'olemu besiga ne wesiga boyfriend agolabidde emyezi gwolese nga akyakubise omanyi ate abavubuka muli bazibu Emma wabala omuntu nti ha ono anaatera okugenda mu mwaka gumu oba emyezi mukaaga omanyi musamwasamwa nnyo n'ebyama byammwe abawala nze nno ngenda bweru nga bakumpapula zange oba kitegeera onama ati ono naagenda mubala amubala anaagamba ati kati ono wagenda mu mwaka gumu nze mba mpeuse ate abajja kunesiga ampeereze ne kaki ne kasente kati akuleka ne wejjajja ata naakujjajja ata naakusembeza naakubeera kumpi olusimbula bwoti bwesu amanya ngenda kusigala ku ki WhatsApp. Ebisigadde ate anandaba nti ndi wano nja muzukusibwa ka video biki kugamba akufumbira awo akubeereza awo ogenda okwesanga nti omuweereza obuntu bumwesize nyo naye yali boyfriend wange nali nvaayo nkyali nkyamwagala akyanjagala akyandaga nti anjagala nnyo nnyo kati ogenda omuweereza ebintu byo omutima gwakyuka dda abamuli okumpi balinga bimeka gw'oli eyo ogoma otakyakumanyina kuma aba akumanyi naye nga alabye abantu ab'enjawulo kakiba kizibu nnyo okubanga mugenda kubanga musa kimu ne wabanga aberekereza jabayiso batomanyiyo okay. Naye chemba de maize na cho ema checho kuba nti abawala oba abana bali ebweru mwekera by the way made ne songa jogedeko nti oli yesu gumuntu just amule ku Facebook oba ku WhatsApp na mwesiga atukeno mugamba ati angendele wabakadde bange ebaka nkweza sente zino zikole boti ku Facebook ne WhatsApp fine mwebali ababikola naye percentage ki bani uyu gwesiga nti tulekera okwesiga buli muntu gwesaza abawala mugwa nyumu kwano mugwa nyumu kwano gwe kati awutaina magulu lwacha wala wagwa nyumu mangu mukwano ekiubale kino kyobera mu ebweru obaye bagende bwe de lose contacts watch tege nabera nga babera ku kitimbo ko te bavako kati kisi ku basa kinga na wali wali nante wali ku mura mama mai vawa ate mura wa mutaba bagwa mura kutalinga musajje ele ni pande ziba mpambe sisi boga watu mchana kude mulaa ngena mwolose abata kuagala kuwa this night bachi echi dake echi ngola bo musajja abana bo musajja sija sokwe omubiri ko nanga kale echi echi chimu ibyo nawe bigu yatu mchana siwe chiri obo chitege kama ntu musajja gwenja gadde abako abala ba future ye mulamba kuchuse mulamba kuchuse na yesu nyi bachi bango okwesiga abasajja nogwa mulaba yo gendo zanti childish ya ninga amuzugu nyo kubana ababere bwero ngami na ba victims bemanyi banji tamulaba imeka Kampala tamulaba ngako asanze ko online ndani sokwata gana umuntu gwaleke Kampala percentage singo obungi abavuka life sino nji ema nga tubelebe simbo tsikuza zabana baganda afabali yebwero abantu basigale Kampala life sino nji abasingo obungi kadeke simbi ko mwezo kufanya bazadde utaka kwata ngako ninga akola akira nagena kumulimu ndiko muteka mushikimo mukasa kadeke simbi ne wakolera atimanyi bwinyo yokola imyaka 15 fumnao siri kwa 14 nzimba go umwade sente mudali mukifananye kizimbe nyumba so simi wachiba na bora bango kwesiga abantu nenga dachiba ku social media ko kana bichi ne mu life ya dala mutaye mutugo saba mukuba abamu no message na izinga nche bangi yachingana acha ngo saka mukuba no muganza tamanyi waje ovudde da kola jo mtu waje yagala kola appointment je chantu ka kenga tugende samu ya jinyali mukwano gwangu ko bitukola okay twagana moya ali boss wa fayino tusasula nasanga omusajja eriwa boda gavuga boda avaka mulinga bakusajja jinji nagamba naye mu ikapa mudema wanyu nyinje mugira ino tusoka mudoje muva ngi boyfriend wange yangaziza ngina kusula wu imagine sajja weka muri tusinika nyinjinja na wani zina bazo kumusiga mwa do mutima gwe ne ya kese zintini nyo ema omusajja yabira mwenza atya abagira mu nyumba ya mchala
Uwochitegeera afuka tizinga mutwala muloji akobusaja akasigalamu nayo mchaya mtu musaja mvuka kwa alimba akasina yo mchala nakanje mvuka ono mutofu bota amuna element yo ya 10 naye yoba yo okubirwa ni mamtali iyo ngwe jofa noga sijagira mu nyumba ya mchaya osanga waliyo musaja amukola chi avya naye boga ba a wanga mbe china akola chi alimba kati watu besikala juka chiji wagende bweru abamukwana bakendera bali physical uwochitegeera Wata ina kwa sinkana. Kwa sinkana msaji ya bakambwe, tibaka ya kuima njizi. Kumanya chindako. Wachitegira. Soka tibu wafuna mkwa tumira kwa online. Nga sumu wa time ya. Wachitegira. Yagu ya vaa alese Kampala. Nga vea ya gala. Okay. Nalago zante. Ninga wa matuba chuka. Chini kasa kwa alese senti. Kwa kumku mzimu kuchu saba. Chitufu. Ni senti nguita mzimu. Si senti. Undoza baba mwe simbu nyo. Money made money. Meneza mfulu umularu. Chitufu. Ndoso baba muna dini nyonga asala. Kola vichine ye. Wamwe bokado utano wagamba na uliya muneja ngamba poti bokado ubi uwochitegeera ibirongo biruzi bitanzo kuchukoro chokola omusajjo mu banka yatugamba tondo ogenda mula sene zino bwa emilira nkuba 10 na emilira uwochitegeera yeze muko asiko ko kasente iza muko uwochitegeera soka disene juchu so omuntu so chaiba de fine nadaba nabo walanga abo adowese kama za de fine bali ba disappointing ze ne gabi tusa kuchama za deo ever nina watu manyi mu family ze zimunga benyiza Nuri na gamba wana wangu ndio na waisa hobi nate kuwa vendani kwa gabu wangi. Okay. Nana vili ya vana, kuchichi chema ya kole mwaleka. Kwa gamba, abo mzade wano akunyiza, ne urufanyuma na teleza wana abo. Wachitege ila. Kari kakati, nasifu. Omkua nunga Facebook ubuno, wala ungu distance situation shipeo nje tulimu. Omsaji ya umelesi wano kukota kwa wenda boyfriend wo. Awana wala kuno, bako menga wa ukwesi gaba sajia wano. Elabi chibi yaba mkua saku. Find love ebelenga weri uba kisoboka nabera nga bikwa nampola nampola baba gali bakola phone sex tombanyi phone sex video call nasifanyi mubikola ngena maso kakati ekiro sala kumpaliza naye ekiro chemba kale chemizo kya muwaliza bansonywe takola phone sex kunsongezo ekiro kiri nti walwa bintu binga bya mirundi ebiri One, omuntu nga ofunidde omuntu online. Yeah. Nga oli bweru. Oba wagenda tolino bage walina mwa kutuka nga nofunira nga oli bweru nofuna omuntu wano online. Okay, period online. Online. Normally nti ovudde wano ogenze nga oyina boyfriend. Nomuleka wano. Nomuleka wano. Ebintu ebiri bimeka. Bibiri. It's okay to reach online. How can you trust omuntu gola bi ekifanani oba ku video? Okay. Kitegeza nti gweke nyini wewe ude. Omuntu osolo mufuna kwete tugana online abantu befunira katene ne babirawo ne bafukula obufumbo ne bagalana naye tebakikola batya nti ofuna omuntu nifunye mahadi mukwano gwanda. Ndi Saudi Arabia, ndi Dubai, ndi Bahrain, ndi Spain, ndi wa nifunye mahadi mukwano gwange gwenjagala. Okay. Kale sigamba nti gwenjagala ne gwe impridenti nkoze ki? Mwagadde tunyumiza tufuse ba mukwano, tuogera video zirumye mubuzi za jabera, mubuze bimukwata ko ndabye nti muntu muki? Mulungi. But don't go deeper. Gatuna kumanya mahadi yaliwa, yani gwenjogera na ye. Okay. Obo kitegeera. Nti olupo mahadi jogede na umuaka mulamba. Nze nkwate obukadde bwa sente 5. Musindikire mahadi. Nti nkolere bintu wa. Ekampala ubi wa kisoba wa. Echo chichamu. Uburi na nti mahadi umuagala nyo. Gano magezi bugezi just. Uri ya mahadi umuagade nyo. Mwere zeo kare zeo kulia. Yemwe yewe wosazo mwayo chabiri chimu ngo chimwade mutima mu mutima mulungi wade kulya mahadi za sente zo tofu byonkolera ndaba uri mukambwe obanyi kwagadde nnyo kwata ya 5 kola ki jeyo lyako ngo mwade gawe mawe kwata abiri kola ki okay. Kwata kakadde kola ki muwa buwi okay. So tokwata sente zo gamanti banaye na savinga ukade wange 10 kati ate waliyo bawange e Kampala kwe nafunira ku online kamuzimu akoleki bwoni maadi asolo kusidia sudia ayi no poloti jezili gira gira tugire olokuba ina chakula kino ogira na kugira kati kamba budi kino abasajja obo musajja asolo kukwanira emyaka eji bita eji nga yakwegomba ngoli wa myaka abiri
na kufuna kumia kabiri mweji. Na kutereka. Nenga kwa gara kechi ntuwechi. Mm. Kupeda kona au. Chiro chimu. Oba. Nga ina cha kwa gara kechi da. Mm. Emi akechi. Abasaje tuliba kumikisa jomu mbele. Abasaje mbomu kubaruwa za umazanyo. Awaso na kubeda na umukazi nga ya muku bukufa kumiaka kumina mwana. Na mutereka. Kano kwechi. Nema kuitambo na mwisebu nenga mwana. Nga asiri se. Nga luli mwana. Mwana wa muta ninga down. Mwana kitha kukula approach yu mchala. Yes. Kata ni down. Na asiri ka. Nga luli bolo. Na mutego lula na itahu na kakali. Nema emia keji. Medano. Bagumi ikiti zanyo. Ata idawa sajja biba mu. Kati chino mbana imbaba biyaku gira. Biyaku igira ko. Awa sajja biba mu. Asolo kubanga akwagala. Nama yanto na umukazi wa sent. Nateka emitwalo je ago ngakufunza kujema busatu nagamba gano gaino mumala naga budget nyino mufuna kugano irawe gagwa otadamu kuwa ya dechi ya deso nenga ya ku budget nzeti kuluno ngena muwazino kuluno oluzugwao na maecho chiwe chinkoza bubinyo ya chigena amaza chamula bako wano okay so kali abude tebugwanga banange madi mutebe yes sir njagalo o winding up na basajja ngo bado ofunya mukisa kalinga hasani no gulaga jalira mu mbereyo Adi wa mtuwala kweru, katu uchi genda jika. Chani. So kila dala, relationship, muso ubanga wa singa mwende consent. Yeah. Relationship, ukubwa kwe sigangana. Okay. Kasopu beki nga trust ni unakulumu. Obero jijie o.